Alright, tubala msiza nate, netuwebaza kubanga mtu weka seko, yonaje msinzida okubanga muturaba. Tugenda kutunulida nsonga, eyo musajja, obo mchala, habera ne munne, na yenga abantu bawangala nabo, tebamanyi mulimo gwakola. Twebuuza, singobo lino omwami, obanga olina mchala wo, ngakera kumacha na agena na akola, nyinga tumanyi mulimo gwakola. Dala, chiko kakatako kulondola, obo kubuzo mtu weko wangala na ye, utegiru mulimo gwakola, oba, waligami zite, bingu watako, kasito msajja ndabirira eri emirimo gye saagala kumanya kikyolowooza tugenda kubatesiza mu comment section otuwe ndowooza kikyolowooza ku nsonga eno naffe tugenda kwongera ogaziyamu tukubuulire kye tulowooza ddala oba kyetaagisa omuntu banne bawangala nabo bategere ku mulimo gwakola ate nga bangi muli eyo oyinza okubuulira omwami wo naye ng'akeera agenda kukola akomawo kiro naye amazima matuufu nga totwalanga budde kutegeera omwami wange akola mulimo ki mumaze emyaka 5 mumaze emyaka 10 oluusi mulina n'abaana naye nga tomanyi mwami wo kyakola olumu n'omwami ng'alina omukyala omukyala akeera kugenda n'akomawo awuza nkola naye nga nekyakola takola ki takimanyi ddala tulekenga bulesa abantu bakole byebakola oba kitukakatako okutegeera abantu abo mirimo ki gye bakola sebo Matsoni buuza ku bantu abo n'oluvannyuma tutunuulire ensonga eno ey'emirimo balamusizaako mwenna balabi baffe kansubire muri bulungi eyo naffe gye tuli tweyagala era tubawa kyonna kyemuba mutusabye naffe bye tuba tubayiriza era tubireetera ddala mwebale kutwagala naffe tubaagala tweyanza tweyanze Maxwell nja kutegeeza osubscribinga ku mukutu guno bw'oba tonnaba video tuwerabira kuba nti ogilikinga osharinga n'okusharinga buli lwe tubanga tutaddeyo tubenga ojja n'owulira ku nsonga ze tuba tukola ki ze tuba twogerako ebintu bino bye twogerako bihappeninga mu bulamu bw'abantu aba bulijjo oyinza okuba ngaewo tekinnatuuka naye teweeyibaala kiyinza okumaliza nekikola ki nekituuka oyinza n'okuba nga oli olina omwami naye ngubadde tumanyi mulimo gwakola kati bw'olaba vidiyo eno jagamba nja kubuuza ku mwami wange ng'akomyewo ekiro nti okola oŋŋamba okolera mu kikuubo naye ekituufu ky'okola kye ki kubanga e Kampala waliyo emirimu mingi egy'enjawulo kati omuntu yali agadde okumanya omulimo gw'okola sooka ompe ndowoozayo ku nsonga eyo nange nja kwongereza okosebo mukulu sidi weebale ddala eno ensonga y'amaanyi nnyo esebo bantu bangi tutumanyi ki bapatana baffe kye bakola baganda baffe kiki kye bakola bakitaffe kiki kye bakola mikwano gyaffe bamama baffe basenga baani naye nga kyandibadde kirungi omuntu gw'omanyi obulungi noba ng'omanyi kiki kyakola ndi fine abasinga titumanyi lwaki muntu muno alina okutegeera kiki kyokola naye nga wetunaviira wano ndowooza buli omu ajja kuba ategedde lwaki kyamugaso nnyo okutegeera sidi akola ki ndi sidi atunda kamera za security kitegeeza ate nimba nga alina ekifo kyetagisa kamera ate ninzitwala wa sente ninzitwala wala nga ate nga osobola okunsupportinga kati ebintu bwe bityo twetagisa tumanye ddala buli omu alina okutegeera munne kyakola mukyo sidi waliwo challenges nyingi ezitera nezihappeninga mu banaffe baganda baffe ne bafamilies ezisinga ndi osanga sidi owasiza omukyala notakubira biki byokola naye nga ndowooza kino eno ensonga yandibadde ku ebyo ebintu bye muno okwogerako nga muli mu relationship nga mutandise okwekwana nga timunagenda na deep nga timunatuka n'okweyagala wakujja ku meetinga biki biki zensonga ndowooza abantu abafumbo zebandisusa okutunulako naye simanya bo basajja balala biki bye boogerako nga beekwana basajja mmwe kiki ky'onyumiza omukyala mwesala muzibbala ne munya omwenge ne mudde waka nemwewasatewali mboozi nnyo eri awo gyekati ekyo mbadde nsubira mu courtship eyo obwo obudde bwonna bwe mutwamuno okuba nga mwogera oli alina okukubuuza kiki ky'okola ndi munange nkola kino nkola kino nkola kino n'omukyala era n'omusajja n'omubuuza gwe ate gwe kusaidi okola ki ekyokubiri Matson olowooza kimala okumbuuza obubuuza sirina kutwala buvunanyizibwa kubanga so kulimba so kulimba kwezi so wena Matson okola mulimu ki ndinze ndi musawo nkolera mulago naye nga mwakyosesi ndi mukubi wa bifaananyi nkwata mikolo naye fine wali nkubulidde kyenkola Matson
fine nkwagadde ne okola mulimu ki nga munnange ndi mukubi wabifaananyi nkola mikolo nkola videography cinematography n'ebirala bingi kakati awo noga okay customers kukitegere within some time onogambe bali njala njekukyalireko ate njala nkusange ku mulimu yes ngondo obanga omuntu akugamba ekintu ekitiibu kituufu mukyala gwe I know gamba okay when nogo naku welo tinja kubanga and free at what time would they be able to work lunch time to be final lunch batuli gugu au kumulimu gogo okolera noja nola ba wa wakolera bani ba chalibe era no ba friendly ne mikwano je kubanga osanga omukyala mukuru shidi ndi tuli ba chali neno we sanga okazi gokwana ngatamanyi Mwakano kukubu nyo. Ati cha chivira kukubu anti. Muso mwuro kwe sangeyo. Nga muagade kumukazi chi. Yom. Yom. Ndiyo sanga shidile. Ogende kumande nyende Friday. Ya. Niwe sango mukazi abasibi ya kajigiri. Ya. Nga no mukazi tamanyi timuli wa mkwano. Nga namo temumanyi timuli kuchi. Muli mukazi yom. Nenga chiba chirunji. Omuchara najia uokolera. Yes. Nalaba kubachari. Yes. Nalaba bichibi okola. Bichibi odiringidamu. No kwe support. Oro mugenda mu kitu ekiri serious. Yes. Niba na abantu babanga abagenda mu kitu kyogezaako. Obuzibu obuli bwo bana abakyala bwatandika nawe Madisoni akati yasaze wonti ngenda kugenda nawe. Yesonga lwaki tebafaayo. Yes. Abeda mbitu bya kugezaako bugeza agenda kumaliriza nga ali waka agenda kumaliriza nga ali na lubuto. Teyafaayo kumuza mutandika kuba yali takikakasa. Eti yes chechi che twayogera ko last time. Indi fenna twetagisa kola research. Research. Ndiyo oba oli mukyala oba oli mwami tukole research oyo research gwe tuno okola mu relationship nga tuna twala omukyala waka okimanyi oso okubeera n'omukyala nga buli naka gamba ngenda ku mulimu ngenda kola ninga agenda kwetunda bangi bangi nnyo era kyena kugamba mukulu shi ife tuloze kintu malaya yono gwosanga kukubo no ate noyo gwosanga kukubo bangi nnyo nga ino musajja Definitely. Nga mukazi mufumbo. Yes. Newe ziwera sawa tano, sawa nya. Yeah. Ngo musanga kubala. Nga yimiride. Yesa ze. Kagoyeke. Ndiyo weba chara. Alimba bawe. Ndimulimu abatu limi chetu nyote. Chupada chogira ko. Ndifanyo mchara ugambe kola ku petrol station. Chiro. Nkola chiro. Kola shift ya chiro. Nkola mubala. Nkola chiro. Yeah. Nea musajja teno utatola uvunani zibwa. Kugenda yo kukakasa dala. Ono mchara kola kumafuta. Yes. Akola mubara akola ku mu wadwe bifebe bikola ku restaurant yes not atwala ovunanzi bwabo ku twale dala mchala wanga akolera wo wadu ndiye bachala banti betusanga ku makubo obo betwita zimalaya nenge mchala wowe we waka okimanyi ekiro abera ku night shift oba musawo nenga tuma ina dwaliro ya kolera ku gadwale oli yakolera mu basajja abaguza mali yo Ere basaje ndee tweete. Unjo zechele wange musawo. Ne akolera. Ah musawo akolera iyo. Aine gbero ya kolera. Akola shift za chiro. Nenga shift za kola kugaba mali iyo. Agaba duka aliyo yaguza basaje balala. Ni bali kubembiso era ba musawo teba tibagenda muku bambiso. So chikuru nyo omuntu okutegera omulimu omune gwakola ji. Yes. Bwakola. Ate not taking a responsibility noga no. No kola research no olaba. Wachi chicha kola. Kuboso bolo kubeda no mwami nganze ndi mubi. Yes. No beda mwami wangande no mubi. Eh. No beda mkwano gwange nga ndi mubi. Njalo kubeda kufana nyo ndaku luso bolo kutane ngede yo nenziba. Bweba jyo kukua tabata nikida kumikwano jyo. Yes. Atambula ne gundi. Yes. Atambula ne gundi. Yes. Nenga timu manyi. Era abasajja wanga tuliba mikwano. Tutegere mukwano goyita naye yani akola che era bachogera nyombulya goyite naye kubulire mpisa zo yes kitegeze ono kwango manyi mukwano go akola chi kubujja gwa mubuzibu yes esajja ngalibi likwano lyo mwenye mwenge musiba mwenna nenga dyo libi
bajjo kulikwata namwe bagenda bakwata bakutwalirawo teri asobola n'okwoliriza kwebwe mukukyalwa kulaba nti muli ba mukwano mutambula munda kireza omuze gwoli gwalina namwe gomukola ki namwe muno kwanga mugulina so ensonga eno abantu tebagitwala nga nkulu naye nga yamakulu osobola okugwa mita wana gwe nga mukwano bwe yagikuleetedde naye nga tewafaayo okumanya kyakola Yes. So omwesibako n'olabanga talina mulimu mutuufu naye ng'abeeramu n'akaseeta omuntu oyo omwesalako n'okumwegendereza kiki kyakola andi mulimu abayiga emize nze nkola online kola video zizino mwezikola online kola kino ne kino tugambe kola online bili wabiyokole bya online bitulage ndikola online bino byenkola ndiyo bali ndimu bino bya babito ba critical bakare so babitibije era nacho kirabika ndikwesa simu yange era budde bwe kuti bera bwe ndinga ndi mukola ngali mu tradinga fine you are trading at night obasa wa obamisa no babichi Nei nabyo babirabe tubakyale bichali wafe akola bino Yes. Dhani okulutu sura mufe tukulaba na majja buli kisero vimba ko chusa moto ka bulunda ko tuba nchokola Era changizo nyo era ino point abasinga tuchitwale nga ya makuru nyo Ndi abachala banji mufimbidwa abasajja ababbi ababbi ngatomanya Omusajja ndi bamutema tema bijambiya begeda kukubira bawu afudde bichati afudde chata Nego muchala bulunda ko wangala no musajja mubbi Mubi muyaye anyakula busimu wegendereze ngatiche tukame ndi omuchala na yadi nokutekinga responsibility ndi basaje banji bakira mu kibuga Yes ngakubye masimadi Yes. Wali chinyiza kusanga omusaje akubye suti ye ngalenga mulungi gababe abasaje bebayo no mesti wacha suti teri musaje gosanga mu kibuga nga ali mu suti nga tanya ku nga abantu abanyakula obusa gayamba debubi Ayambala bulungi yo abafeda abo bakonima hey. Bamba lidadala bulungi ayambala bulungi akubye tai ye hey. Na kuimiriza nga waliwo mulala ali mukusala ensawo na bebano abantu abasule ebichupuri bya sente ngo musajja ayambadde bulungi olaba aina mukubongo Yes. Era okyoga ndi abasajja tibaina abakyala waka abakyala bebagolola nago amasuti amazima Noyo zengoye na mutegeka nengo tegeka chibicherere chechijude muchibuga chichamba nkolera mu office nkolera kampani kundi kolera motaka teka mubi kati mtu alovunanyizibwa genda ambye jakolera genda yo genda yo mustani okugenda confirming omwami wo jakolera wagana okukirize okugenda yo Teka webira mweso nyoe muveko at least mulondo ole mulinya amanda Yes. Tasi kumusebiryo kakasenda lanti omuntu oyakola hey. Akola tategere kuli mbali mbo Yes. Kubelawo na malirizanga bazene bamunona mungira jo bade tomanyi hey. Yabi yakoze yanya kudda akasawo yanya kudda akasimu kwa basajja banja baswazi akasimu ke mtu wa abiri omusajja olaya yampa dengweza mtu wa asatu anya kudde kasimu ka mtu wa 15 Gaino mkazi wa vunani ziwe waka tamazima nenga mkazi wa tutamanyi tamanyi bichibi musaje byako so mubere yogoli nokwefako okutegira omuntu guwangala naye Yes. Chakola chikuru nnyo dala chikuru nnyo tulondole nnyo basajja betubera nabo abachala betubera nabo emikwano baganda baganda bafe tuve kubine ebyogamanti Yes. Nzete binkwata ko kastanda bilira mpabuli kimu yamanyi byakola nedda bikukwata ko onokuzula sende zoli azivawa uzo kwanga tuli abikoli mwebale nnyo bachala banji muli abikoli mu bya sente basajja banji muli asende za basajja bana mwe mwebale nnyo omukazi sente azijja mu mwezi na toma nti azije kumbe mukyala yetunda imagine Oze musawo musawo toma nji akolera esonga eno tira nojogera ka basajja abakera ku makya Ewaka ya lesa usende zigula bijanjaro Nasaka unga Nyama Atika ya mbuzi ya mtuwaru yebili chukuru Nechiri ya mulinga Taku jiza Sende mcha Watetenga nizoti ya kufune ino nyama Kumbu wali wa msajia mno Aje wakanga umazo kuvayo Na kwa saganya soma zomo gulini ya mbuzi Yoko iti tujajire tatujikubeyo kama kisa ni kumanga mkulu Ate yoko iti Ate ijagari nandala Yoko iti tujajire tatujikuwa ate yoko Esonga mkulu nyo Masajia mno Moza chini kufufika nyama za masajia banna mno Tujia kumaleti na Obando jangu de kubanga kati metugeza okunda ko video ndako kwa wetu atalika eye songa mpamvu nyo omujana wole sengu mutwaro no sanga yo nyama ya mbuzi ya mitwaro ebili ne kitunu ate kuliko muchere matoke
Netu dako tugenda kutandikira abantu kamuli. Tugenda kutandikira abakisoni katudulira abasajja. Abali ebintu ebitali worth a cent zibakozeki, zibalesewo bone bakomawo gabali abuli ne batakoma. Obaiti awoza. Abo mchara wange mutete. Mutete ganza nga siba waka. Watse to sanuka. Soga tujja kujireta. Gwe soga. Tugenda jogira ku. Tugenda kujogira ku video yako. Naye katubade tunulire soga iyo kubeda no muntu. No manyo mulimo gwako la chikuru nyo. Sobola kubeda ne mukwano gwa tomanyi byakola. Okuvane lero. Njaga lo chitwali ga chavunanyizwa nyo kubanga musajja anyizo kuba mubi. Bwana jyo kumukwa tabagenda kutandikira kumwe bakwano bena we bakutwalire muso. It is better notegera munnogo wangala naye byakola nawo muchala chikuru okutegera omwami wo byakola nawo omwami leka kwesulye gwa nagamba tegera muchala wo emirimo gyakola tubere berufu bobo lina mubyo tegera nti nyina mubi okay dani okubera no muntu mu musubirira kirala ninga teye alina mu kirala tugenda ko mwano tugenda ko mone soga ya Maxson yabasajja abalia inyama chokanga mwale sewo sente za bijanjaro tukenda kusawa ya takumi na pedaba tukumile ubele bulungi mwela.